lusize weru Bobi Wine yabagambye nti agenda ne bamukkiriza nti agenda waliwo abamu abankubidde essimu ne bagamba nti tebaba supportinze Bobi Wine kugenda n'abantu omusajja yalina bw'abala ekintu kye eno mission yakulabisa Okitegera so Bobi Wine bamulwisize ebweru njagala okubagamba Bobi Wine okumulwisa ebweru abantu abakola ba security simanya ba receptionist simanya bani babeera bana Uganda ate abantu abasinga bonna okukola mbitongole ng'ebyo byonna bali compromised kati nga Bobi bwe yabagambye nti ajjajjo ly'abalamu bateekwa okubanga abantu abo bafunye eki nenzo olwaleero kye bankoleddemu kubanga olwaleero mulabe olwaleero ne NTV efunye views zetafunangako njagadde nnyo polisi kyekoze abamawulire nkyagadde nnyo Museveni kyokoze abamawulire abo ali mivule I'm very sorry oli musiramu munnange namwe mwenna nabe bakubye naye njagala kampuni zammwe feeling the pain we are feeling kubanga waliwo pain ze tu feeling ne mutwale ya mawulire ba editor bamwe ne babagamba nti bino temubireeta mulina be mugana okuleeta mujja ne mukwata ba editor bamwe be batuuka eri ne babagamba nti no ebyo temubiriportinga ate namwe ne mubicompromising mujukiramu aba CBS Bobi Wine advertise zonna mwagano ziraninga you are being compromised naye kino Museveni mbagambye buli muntu yenna ajja kumulozaako gwatanaba kumulowozaako gotolowooza nti fe okujja wano ne mutuvuma ne mugamba twasama bwasami naawe bugenda kukera ku makyanga ate gwe okaaba miranga nze tondaba njasama bwasami naye gwe bugenda kukera ku makyanga okaaba miranga aronda Nyakayirima ekintu ekyamussa kyali kyandaga muntu nga ba Museveni baagala okuyingiza abantu okuva Tanzania kuvawa aronda Nyakayirima nga minister wa internal affairs n'akigaana naye aronda Nyakayirima mukazi we teyakirimu naye mukazi we ali mu kubonaabona so nzirayo wano mbagamba gwe wenna ali mu government ya Museveni ng'owitnessinga ebintu bino nga bihappeninga ku ffe bihappeninga ku baana baffe n'ogaana okuvaayo naddala mu abali mu high offices mwe balukwago mutambulira mu air conditioned mwe temuvaayo one of the good days kyegenda okutuuka ku mulyango ogwo kikonkone it's going to be worse aronda Nyakayirima general omulamba akatwa bakateeka mugundi ne air hostess ye yakamuwa n'akanywa bagenda okusanga aronda Nyakayirima ngali wati kuntebe kale so gwe enanga ochola buli muntu yenna yogera byonna byoli supposed okwogera ne when your time is come because I told you this man is a lion when he gets hungry he will eat you ajja kukulya oyagala oba toyagala ajja kukulya oyagala oba toyagala ajja kukulya oba oyagala oba toyagala so mwenna bagashumba abalina following mwenna matiti wataddeyo video yange ya Jasmine wagenze full figure yakuweereza bu audio we nayogedde naye nemwe kye mwabadde musuubira nti ngenda kubeera nga njogera na full figure mbunga mugamba mpeerezaayo ku ssente ebigambo bye nayogedde byonna mwabiwulidde ebigambo bye nayogedde bye bihappenings olwaleero bana Uganda mulimu makampuni ge mulimu mwabakyasobola okubanga mukola bwe mutulaba wano nga mugamba nti abo baleekaana ku olwaleero ali mivule emiggo gye bamukubye naye kyovola baye afunye n'obujjanjabi mangu naye ffe abaffe bwe bakubwa nusufa ajja wano mukazi wattu n'agamba bannange mutuwe obusente ate ne mwagala n'abaffe okubanonawa kubanga temwaliyo nusufa nga aba SFC balizinzeeko eddwaliro ly'e Rubaga temwaliyo ebyo tebibakwatako
naye muganye okukaaba naffe. Museveni ajja basisinkana mu Kasitenseni bw'ati aba rounding up mutandika okukaabagana amaziga ffe nga tuseka busesi. So mbayita mwenna okutegeera muganda wange Sewuufu wuno Moses akabagambye nti buli alaba ekikolwa eky'obumenyi bw'amateeka n'asirika wallahi one of the good days kigenda kujja kikole ki. Bw'olaba ekikolwa eky'obumenyi bw'amateeka bw'obeera ng'obeera close ne Bobi Wine nga wapangisa abantu abaagala okukola surveillance ku nnyumba ya Bobi Wine, tomorrow bagenda kukeera ku makya nga bakulidde. Enkya bagenda kubeera nga balidde ggwe. Siri wano kubaforcinga kuwagira Nuupu kubanga ffe twemalirira. Twemalirira tetuna recruitingako ba supporters. Era Museveni nga bwe twewanirako nti oli Saabalwanyi oli wakabi nnyo. Lwaki tolinde emmundu zo ne zikukolera buli kimu? Lwaki okankanya obulimaawa bw'otyo? Imagine omuntu akugambye nti agenda kuteekayo petition ye. Why do you have to deploy? Don't you see nti ebigambo byange byensiba nkugamba Museveni nti you are coward, you are weak? Temulaba mwenna bawagira Museveni nti muwagira kintu kye mutategeera. Mulinganga balina ekikajjo naye nga kyalibwa dda na mujinga. Buli muntu yenna awagira Museveni aga Katonda oli weak. Bw'oba Museveni tomwagalako ssente oteekwa okuba nga obwongo bwo buno tebukola bulungi. Abaana bagenze kuteekayo petition yaabwe gwe no deployinga. Why kati kiki kibakubya? Omezze ate olumye. Omezze ate n'oluma. Lwaki okola? Tulaba nti weerabisa nnyo. Chovola banga n'abazungu babeereno ne bagamba oh my god kubanga gwe Museveni ekintu kye weerabidde olwaleero weerabisiza nnyo. Njagala bannayuganda wano musharingirewo muteregerewo nti lwaki Bobi Wine agenze mu offices zonna eziri e Uganda. Lwaki Museveni lwaki Bobi Wine akyusinze United Nations Human Rights Office. Uganda member mu United Nations. Tulinayo na ambassador mulamba. Ate oyo ambassador gwe tulina yoyo bawo oyo mukyala Stella Alachi simanya yaani oyo. Abali ku pano era Bobi simanyi lwaki bwe yabadde agamba gundi aveeko. Ku bajjaji aba balina okuvaako kuliko Buteera, kuliko Jaji Chibita, kuliko Jaji Stella, kuliko n'oyo mujaji gundi oyo ani Winyidolo. Bajjaji bana balina okubeera nga bavaako. Kati Uganda tusubscribinga mu United Nations. Ekibiina ky'amawanga gonna amagatte. Era Uganda be mulaba emmotoka zaayo zitambulirako UN ne ka flag aka bbulu nga kalimu n'obwa white. Kati ye Bobi okugendayo wali eringa ensendala era kyovola mu Uganda bw'olaba ng'oli bubi ne bwokera ku macha n'ogenda ku British Embassy ne bwogenda ku embassy n'obaga bannange nze muganda wange bw'owulira nga bakunoonya kati ng'oyo muganda waffe gwe banoonya. Imagine abanna bawulire mmwe kyovola banga ng'ono busuulwa gwe njagala ogwe mu nnakiza abapoliisi bakuba emiggo. Busuulwa gwe ogenda n'okalaba nga kali ku BBS Terefayina kameketa amannyo. Waliwo mukwano gwo aba BBS Terefayina wallahi temunnaba na kumwogerako. Omusajja yali akola mu BBS Terefayina naye ne mukeera ku makya omusajja bamunoonya bamukubye emiggo naye mwaganye n'okumwogerako. Muganye okumwogerako okumanya bantu mmwe muli babi nnyo.
Mayiga tasobola nakukeera kumacha n'avaayo n'agamba bannange kino ekintu ekiwamba bantu njagala okubabuuza wano wengendo okukomerera lwaki kino ekiwamba bantu kiri mu Buganda kubanga nabagamba nti Museveni yalimba banna Uganda nti nno kubanga yajja akiruka Buganda eno gye mulaba compromisinga ku 70% mu Uganda Buganda eno gye mulaba ffe twali ggwanga nga twetongodde era kyovola banga ffe tetwakolonizingibwa naki nabazungu era wano omuzungu bwakulaba nga ova Uganda nabagamba wane Uganda nga ova Makerere University ng'ojja mu Oxford naye mwe bannayuganda mwenna abava e Uganda mwenna babakozesa ne English test okitegeera naye Mayiga tasobola kuvaayo n'ayogera ku bintu bino ebigenda mu maaso Mayiga weesize ki nze saagala kwogerako omuntu akusobola ye Fred Lumbuye naye Mayiga n'okeera ku makya n'olabanga abaana bannambi baggwawo bwe bati naye ate Museveni kyotamanyi nti tukoze intermarriages mpitirivu abantu otwaliramu Abanyarwanda kati mu Buganda kye mwali mugoberera kati osanga Gashumba n'omuyita Omuganda n'osanga kojja omugezi n'ogamba mbu kati nganze bwe mundaba abamu mundawutinga temukyamanyi who is who kati mukwata ne abannammwe mwakwata Semba Buleeyo mwakwata Kayunga mwakwata Gomba eyo yonna mwateekayo Abanyarwanda bonna ate bwe bagira nga bakola intermarriages ne baganda baffe kati tokyamanyi which is which so Buganda eno Museveni wajja ogirukira mpola okusooka Museveni gwe mind zizo jukira mwankole jo claiming anti Jova walingayo omusajja bamuyitanga Lulangalanga abasinga muyinza okubanga temumanyi wano ne mu mugugulingeko Lulangalanga mu mulabe yagaana yakyawa Museveni be Abanyankole va ku bano bamugisha muntu musimanya batu mukunde musimanya batu obona Bunyarwanda obuwedde emirimo naye omusajja Lulangalanga Meja Lulangalanga yagaana okuwakinga ne Museveni chovola banga Abanyankole yabanyigira nnyo Museveni jukira bwe yesimba we mu UPM bamuwana akalulukamu n'abanyiikira n'abajjako ne kabaka waabwe naye tusiba wano tubagamba mwenna bamayiga abatuula n'ono omusajja Museveni mutudde naye takyasobola kusiba musulo takyasobola kusiba kazambi yenna ayambala daipa Uganda mugiyita daipa eno tugiyita pampa mwe musuubira nti mutudde mulina kwegamba balimba mu musekiwalinga future yammwe kati olwaleera bamu mulozezza ku mbooko mwenna kakati abamawulire kakati olwaleero kino ekyamawulire mugenda kukiraba engeri gye babadde ba promoting ekiwamba bantu engeri ekiwamba bantu kino basirise bavayo ne bakyogera nga bakikubira wano bavayo ne boogera nga boogera wano nga naye kino ekyabamawulire mugenda kulaba bavuddeyo kubanga babakutte waluma ate nze mbagamba mwongere mugende mu BBS telefina mukwate ka busulu ako mukakube emiggo bamedi nsereka abo bonna mu bakube emiggo leba nategeera kusegeera asimwe Robert Wamama bagambe kwoyo omusajja Lulangalanga yali musajja wa kabinnyo Museveni yasooka kujjawo bantu bonna batamanyi bonna abaali bamu opposing bonna n'abajjawo bonna n'abasiriza n'abamalawo kati gwe bwe nkulaba wano ng'osunda obulimaawa n'otunuliranga bifulu figa mb'osunda obulimaawa bajja kukusanga wooli bakutwale ate gwe fulu figa ky'olina okumanya aba NRM bennyini bakuyinako kubanga bakulowooza gwani ayina gundi eyo gwani ayina security eyo okisegeera so
Bannayuganda kino luno lwoya lwa mu nnyindo. Museveni ya demonstrate nze kubanga ffe kye tubadde tumwagala. Bobi Wine agenze mu United Nations. Network yange ekomyewo ebadde ntawanyamu. So United Nations bwe naatuula wansi ne realizinga ne assessing ekintu ekigenze maaso, then they are going to come up with a positive answer. Bagenda kuvaayo ne positive answer. So mwenna abali eyo mukyewa tukaaba mugamba tebitukwatako, era waliwo omugwe nakubidde ku simu n'agamba mwekojja omugezi mweyingiza mu politics, Museveni ajja kubatta abamalewo. Okay, gwe sirika nenjagala okugamba abaana bamwe tebasoma, namwe mwamala kweyingiza mu politics. Mwamala kweyingiza mu politics, Museveni n'agaana abaana bammwe okusoma. Mwamala kweyingiza mu politics, Museveni namubanga temulina amalwaliro malungi. Mwamala kweyingiza mu politics ne mubeera nga temulina ng'enkuba bw'etonnya e Kampala mu bugabuwuzi, mwagala bukanu, mwagala maato. Mwamala kweyingiza mu politics. Kyova olaba Bobby yabagamba politics determines everything. Era bw'otunuulira embwa evaayo n'egamba mbuze soogera ku politics. Nze nkulabanga atategeera. Njagala okubabuuza mmwe abatudde n'abaana bammwe abannasale, abakindagateni ze mwaggalawo, mmwe ab'omu Buganda okubeera ne lockdown babalanga lwakuba Bobi Wine. Mugende mu provinces endala zonna tewaliyo lockdown n'akamu n'akeddagala. So bw'ovaayo wano n'olimbalimba abaana no discouraging abaana, yes bajja kubasiba, naye njagala okubagamba buli muntu yenna avaayo, mulabye mu biru, mulabe ba Rosias, mulabe ba Nyeko, abo bonna gwe balonda ku kaadi ya Nuupu ng'oli awo otudde wansi, then nkukakasa oyinza n'obutatuukayo mu parliament kubanga kati muwoomingireze miliyoni 3. Museveni ajja kukusanga w'otudde akulye. Museveni is our general problem. Museveni bw'omukumanya nti ate nze kyenjagalira ku Museveni kiri ekintu eki. Wano njagala mu nkootingewo bulungi. Museveni kye mwagalako kiri ekintu eki. Museveni takisa. Museveni buli kintu kyakola kyonna. Wano yavuze wano n'abaga mubadde bino byebuzaabuza bikasule Lumumba bijjejja odongo byebuzaabuza mukimanya kino kiloke kibebuzaabuza abapoliisi. Museveni n'avaayo n'akugamba abantu ababula bonna ffe tubakwata. Meaning ezo drone mwe mwakera ku machane mwejegeza nti temuzimanyi. Museveni ye yavuddeyo Museveni yayogera mazima ng'omusezi agula essuwaani. Museveni ekyo ekintu kyenkwagalako kiri ekintu eki lwakuba Museveni lwakuba okaddiye. Nkwagalirako ekintu eki oyogera amazima. Ate Museveni oyo bwe mumuddayo ne mumulaba, Museveni oyo yeebeereramu. Bwe muddayo ne ekiri abantu abasinga temwagala kusoma. Museveni oyo he was nothing. Nga muulira Seggirinya babanyumiza obulamu bwe. Museveni was nothing. Yajje Uganda nga alina emyaka oba 12 oba 11. He was nothing, but he had a dream of being a president. N'agamba nti dream yange eno nja gifulufiringa mu bulungi n'embubi. Kyobola bagwe munnayuganda munnange bwe nkugamba sharing video yange eno nti osobola okugenda mu katabo ka Museveni n'osoma Sowing the Mustard Seed. Museveni oyo yakwana Janati nga tebamukkirizaayo n'akwata ne bamuwa ekyanzi ky'amata n'akitwala n'atuuka mu Stenseni. Museveni ya demonstratingira nti mubbi mutemu kati bwe wadiringanga naye ng'odiringanga naye at your own risk. Bwe mugenda ne musoma akatabo ka Museveni ekibi abasinga temwagala kusoma. Bannayuganda ekisinga okubabonyaabonya. Bangambye mu abaana banyiraza abali mu biyumba bwe babaleetera zi contract ziba zijjudde bwe ziti. Take your time and read the contract and
taking a time oba Uganda musome kubanga Bobby yatula wansi n'asoma Museveni lwaki Bobby abadde this successful okulwanyisa Museveni lwaki Bobby Wine mulabye wali abasajja be batuuse ne bagamba we only want Bobby Wine the three kubanga akimanyi Museveni waakwata ko Bobby Wine awe kagweramu Bobby Wine akugambye nti does it worthy okujjagwe no airlifting Katumba wamala nabagamba ne bebali ne Muhozi ne ba airlifting Bobby Wine ye ne bamuteeke waka bali abalala babasaddeko gwa gundi gwa musango gwa kubeera na majasi abini na masasi muddeyo musome Museveni osobola okumu emulating naye nga gwokutte the other right side Museveni oyo yali munaku yayingira Museveni oyo tasomangako taina we yasoma ebyo byonna byabagamba mbu yasoma entale simanya Museveni ayi challenge you obe entale je wasomera bamanyi nti waliyo tibahabulwa obe entale mwaka gwa Museveni nkuterawo milioni ya dola bwoba wasomera entale Okitegera Museveni toyinawe naye Museveni yebereramu yeyo formula Bobby jaba wadde mweberere mumwe Ugandans osobola okubeera mu buliri bwonga webase oba ku nsiko gyoliira n'ogamba nkoze ntya mbagambye Museveni yakeera ku makya n'ayingira government y'Obote 1 n'amanya nti where will I succeed when nyingira government ya Obote 1 sijja kubeera nga Nsereko agenda okubeera member of parliament ali obukunkumukwa sijja kubeera nga Latifu mbu mutume bagende bateseka muzata no sijja kubeera nga Lukwago walowooza mbuno Museveni yalowooza kuba mayor road mayor nti bakuyise road mayor wena n'ozimba bwoti no Museveni yagamba nga kyayagala kiri ekintu eki n'ayingira ministry ya defense mu Obote 1 Nagende yo natandika okukolanga emivuyo abantu ne batandika okubatta okutuusa Obote 1 lwe bamujja kamini Museveni nadduka Museveni mwe yadduka n'agenda n'amatiza Nyerere ewa Tanzania Nyerere n'amusenza kubanga ne Nyerere si mu Tanzania Murundi ne Magufuli si mu Tanzania kubanga Tanzania osangayo a nation is imperative engeri omwalo guli wali wakunganya abantu bangi Museveni ebintu ebyokubulawo bino bemuwulira kati ebiri mu Buganda babeeranga ne Fronasa muddeyo mubuuze bajjajja kyovola Museveni kiyatukotoggera yajjangawo otuuka e Uganda nga toyina muntu gw'osobola kwebuuzaako nze bannange ntambudde ensi ne bw'otambula muno mu Europe ne bw'otambula wabeerawo abakadde be weebuuzaako naye kati weebuuze ku mukadde kye Uganda ani gw'ogenda okwebuuzaako ogwe weebuuze ku mubajje ani gw'ogenda okwebuuzaako weebuuze ku Bishop Lwanga weebuuze ku Gashumba ani gw'ogenda okwebuuzaako bonna Museveni yabakompromisinga kati mwenna muli awo temumanyi who is Museveni gwe mudiringa naye nenze kyembagambye kyenjagala ku Museveni kiri ekintu eki ayogera katenga omusezi agule suwani mwenna mujjeno ne mwekubya yaka tayogera nga Museveni talinga mukazi we nti mama Janet yayite eno n'ayiteringa ate ekintu yakikoze n'akola bwati ye Museveni akubuulirirawo okisegera kakati breaking news zenfuna wano njagala muzisharinge mwenna musharinge breaking news zenfuna wano zino nzifunye ku source Museveni akitegedde nti foreign forces anytime ziyingirawo kakati mugenda kulaba mwenna bagenda kubasalako amasannyalaze njagala osharinge breaking news eno Museveni ategedde nti foreign forces anytime zimulumba ordering the blackout
bagenda kubasalako amasanyalaze mujja kujja mu ngambe nchiddamu breaking news Museveni akitegedde kubanga olwaleero tugenze ku United Nations abasinga ne fe tubadde tuyina kye tunonyayo eyo stamp tugistampinzeemu tulumbye United Nations oyinza otya okulumba office zayo. Do you know what is the impact? Era bangambye kati e Uganda njagala mbannanga andaba ng'oli Uganda njagala ngambye wano andaba ng'oli Uganda muyina amasanyalaze njagala andaba Ibura Sebulime wuuna agambye mbagambye Museveni babasazeeko amasanyalaze Uganda yonna yonna bagisazeeko amasanyalaze. Do you know what it means Bobi Wine okugenda ne mu attackinga ba supporters be in front of the United Nations eri ebanga nsindala nabagamba wano ffe tetulina plan B plan yaffe yakujjako Museveni finish and clear. Viki Mula nkulamusizza munnange kajambo mukwano mbagambye plani yaffe yakujjako Museveni era n'amawulire genfuna wano bangamba nti foreign armies bayingira kati foreign army bali mu kuyingira Uganda era bwe tugenda okera kumacha mujja kera kumacha mu ngambe kojjo omugezi wabijjewa. Foreign armies are entering Uganda now. Okuva chebalabye olwaleero mu demonstrating nze aniyo nankubira bannange aniyo nankubira nga ndi live nkuwulira egamba nti alo kakati mbagambye foreign armies ama buli nnaku kyetwayagaliza embazzi kati kibuyaga asudde kyetwaya nabagamba nembagamba bannange Museveni yali asuubira nti agenda kusindikayo ebigundi bya tiyagasi sibiki olwaleero Museveni okoze Bulanda wani akubalira leero Bulanda gyokoze olwaleero Okisegeera Sekikonde wuno bannange kantekeko ku namba wano ali e Uganda kantekeko ku namba wano ali e Uganda bannange mutukubireko abali e Uganda mbadde mbasaba abali e Uganda mutukubireko mutubuulire ku mbeera nga bweri abali e Uganda mutukubireko mutubuulire ku mbeera bweri kati wano batugamba emmotoka z'ebyokulwanyisa bazirabyeko wa bazirabyeko ku kamala okunoonya ennamba wano kamala okulabe bannanga abali e Uganda njagala mutukubireko mutubuulire ku mbeera nga bweri 7 2